Soul Films. Bali mukunoga mwanyi balima bakola lyecheta gisachona bachikola gori wano wakawe basesebo nanti bwali badogamba ngamba gamba ante gukola chi kankubulire ensene omuntu aso wajiita mukate yekolerede nze gola jajja utaina chintu nechi muche yampa nekolerede nze ka ochitegeda bulungi neva mukulerenga nanti jajja tiyakolerera nyate fugu kolerera Katen kolenga nao bokola. Uli no musiru ono. Uli musiru. Ola gawase. Ona chalo ina mu mutwala ono ngira nyangira. Nyoko. Gena jola gaba kukuwe. Todane wane wange. Stella. What else you doing inside for God's sake? I'm coming, please. Leka now. Where's my witch evita gua? Oshwan in Tamburiaku would day. I don't want to disappoint my father. Chibichicha, how do I look? Fantastic. Turn around. Nalisema yintu uli mukazi mbalagavu bw'oti. You know, my father has been pressurizing me. Dad, son, when are you getting married? Son, when am I supposed to receive my grandchildren? Tata, kuno nzija, ate nzija nga nzijube. Baby, we can go. You can't go and see me. Anyway, I have something to tell you. Baby, watch my nzija, tiba ngamba bitunda wikomi ya mokubo. First, tell me before we go. If you don't tell me, I cancel the journey. Okay, guess. That alikatonda? Now I guess. I can't. I'm 2 weeks pregnant. Whoa! You mean now I'm a father to be? Wow, everybody. You are my God! Mami! Mama, Nzija. What?
I lost my father. Why now? Nyabo kitalo nyo kitalo dala ekyokuvibwako mutaka munaffe juko Mustafa ekyamazima yatukubye ntiisa ya amaanyi kubanga yafudde kikutuko era ntegeddeko nti okuziika kwankya Masaka sawa munaana era tugenda kusimbula wano wennyini ekyamazima mfunye okuwabulwamu nti okuziika kwa wano enkya saawa munaana neyongera okwebaza ab'ebibiina bonna abaawulidde omulango waffe ne bajja okutuwa obuyambi obw'enjawulo na buli ssekinnoomu ayina ky'okoze ku mbeera eno eriwo tweyanziza nnyo tweyanzeege tojjanga okwo naawe ekiriba kikutuuseeko sigamba nti kikutuukeko ekyennaku ng'etuuse wano naye bwe kibanga kikutuuseeko oba kyannaku oba kya ssanyu naffe otuyitanga ne tubeerawo mu mbeera bweti munzikirize neebaze abako ab'enju eno omulimu ogw'ettendo gwe batukoledde nti beebale nnyo tebajjanga okwo nebulaza lwaki tolina bugumiikiriza muli oyinza otya okuleta pulogulaamu wano nga tokyali mu mbeera yakungubagira taata kale ffe tewandibaddewo mutawaana singa oyise nze mukulu Katumba ne kojja naye ekibbe ky'okoze mu buganda kizira okusibula namwandu ku mayiti y'omwami we abeera ku mayiti ya mwami we mpaka ng'okuzika koze eki buli ajja alina okutuukira ku namwandu omukubako amaaso naye ky'okoze tekiriiyo kojja kyakoze gyekiri gyekiri ate kati ye ensonga yeyandigireeteddewa gyekiri abadde ayina naye okweyogerako zirika kiku newefula nnyo omugezi gyekiri ngenza okubayita wano nga nda ngaina ensonga yange ate yamakulu kyovala mpise ne muzeeyi Katumba nga waali wano kuba abadde mukwano gwa muzeeyi nfanfe okiwulira njagala kumanya ensonga yange eri nti nga njagala kumanya obuzito bw'omugabo bwange gwenkanawa kuba togulina kwenkana gwo kuba gwatama novawo wano ze badde ku muzeeyi eki bino byetuyitidde mu kaseera kano ketulimu mwana wange kino si kyo ekiseera ekituufu okumanya ani ateekeddwa okugaba n'omugabo omunene n'ani agenda okugaba n'omutono laba embeera gye tulimu ate naawe raba by'oleeta bulaza nkwewuunyiza nnyo muli tolinamu yadde ensonyi toyinza kuleeta mbeera yakubanja bintu bya taata byakoleredde ebbanga ne maiti ye ekyali muddiyo tanaba kuziikibwa mama tuva wano sinza kuleta bintu bya kisiibwanoulagawa kati nkozeeki kati owulira nkubuulira ekisembayo nga muzeeyi tanaba kuziikibwa njagala mugabo gwange kitali ekyo sisobola kukkiriza kutulinnya ku mitwe mpozi ng'omaze kunzita naye oba tonaba kunzita I won't allow your violence kyononye gye kutufuna kiyimba mulungi wange akyali mudiira munsasire baabaana bange mundeke temunzita baana bange musaawa eno mbegayiridde baaba baana bange banayo oli mutuufu emmere yako ddala ddala tokitandise bubi n'akamu kano kwekadde era basanze naawe nze nkukubirawo embeera ko tozikiza bebabanje okusaasira kwange eri bamulekwa kitalo nnyo kitalo ddala ez'okuvibwako kitaabwe abangeonmesoemesobiki bibyo wakiwofula nnyo omukulu w'ekika
Buli chimu nemiramu. Sasa atuya na mutu yanyokole bintu byo. Nawo kendo kole bintu byo. Kasero mumonabira amazi ge tukozesa ate go nabisa toli na abako no tukula siri kulaba kongo nabye no tukula donaba ko wansi na wali wako mutwe na nkwawa ngulugwe bibyo biwedde noli oko unyire nyumba yonna mushika cha fetiri yo bazimbi ne chichirwa cho nabako ka bazimbi tata lwaki to zimba yangani abu no musenyi zenzimbe nguluba no musenyi naye tata okola muri muchi Ero kolati kubagwe bidachi kankula weto lolo deno de ngokoma wo munju owai ogenza okulaba ngatolia waliwo wanolo wali wabuze wecho okulia no siba ngatolide todanga muna kumbuza buza bya kidongo donge byo webiti oyino okutima nya wano njenze nyini mu tebambuza buza ibuzo buzo nze na nyini makagana kamanyira ekyokulo toyagala tata kugamba mazima wano bulikasero bo kanda tsenga sente mpayo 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 kati nabadazimu ayafude tulabye nako tunadamu okulya kanyama fwe kesiri wazachi yafude bugo alabe tade tumuzika bagambye twamuzise nebyo bugagabwe owai chitegeza bwe yafude tetude okufuna kandu konako na walabye kecho bugaga nechi muche tuteka muntana kadika kufuza nawo ali mutabani we owai ontade mukoti ompozisa ompozisa buwozesa wano tuli mukoti Hikambere deje. Hey. Kwamanya tulabye nakutandika okukola tata. Nikana gogo okumanyira gwe nuyita uzitudamu kumbulira okungamba ebintu ntubye bibye kisiri. Owoze sani. Ah siri bya wotu sesuwali. Nyikire okusoma ebirungi biri maso. Ate kalamu terimba. Natera nja kusomera ddala. Kirungi kinsanyudde nnyo okitegeera mwana wange aba onsanyusizza nnyo wabula oluusi onkwasa obuggya ku mwana wange yennyini kamususse baaba mukyala obuggya ate buleme kutuusa ku ekyo omwana wange omwana waffe gwe tuzaala n'akogeza ebyenkaniddaawo Omwana wange alina okubeera omusanyufu nga nkyali ku nsi munnange. Si kibi elewe. Akaseera kano kenfunye. Ne kino kankikugambe nga sinnaba kwerabira. Otyo? Mbadde nteesa. Bw'oba olina ebintu by'omutenzi gyuko bye yakuteresa. Nsaba obibawo. Bijja kukuleetera obuzibu. Okusinziira ku kye nalabye ng'omusajja afudde abaana baali wali beegudde embulago beetuga nsaba obibawo bensootiire nze saagala tubeere mu ntalo zaabwe nkimanyi oli mukwano gwe yakuluma nnyo naye ate yafa gwe obulamu bwe bulina okusigala nga butambula taata Mama chayogedde ky'oba okola. Gw'oli muto zino ensonga tolina ky'ozimanyiiko. Mukyala, ensonga gy'oyogedde ntuufu nnyo era sinza gyebuusa maaso. Nyinza okukwata ebintu mbiweeyo olumbe lulina kumala kuggwa. Kwaba ebikwata n'embiwaayo kati mu kaseera nga kano okusinziira embeera nga bwe ngiraba. Ekyamazima mba sikoze kituufu. Era ne mukwano gwange gy'ali emagombe tasobola kwebakayo mirembe. Mba mmuliddemu olukwe. Mukyala ekyamazima ekyo sikisobola mukaddeka. Okay. Nze mbadde nkulabula. Oli mbuulira. Emu, bbiri, ssatu, nnya, ttaano, mukaaga, musanvu, munaana, mwenda, kkumi, kkumi n'emu, kkumi na bbiri, kkumi na ssatu. Gowa chimba. Waje kumara kono mirembe. Kugamupa ibintu byange omune chisemu.
Ojita kampuni tukwale kwa mugabo gwe oba. Mbade ne walo kuyomba nawe brother. Nekino chenkula sikulemesa. Wabula njalo otambulie mukubi tufu. Wacho teka wembera mukaseera kano. Choino kumanya. Sigwe ko mwana tata guyazala wano. Fena tulibana. Nenga tulaga mulunga gubogulaga. Nekirala. Tewalina nsonga egamba nti tugabana ebintu by'omugenzi taata nga mama wali batobane taata ne batuyana ne bakola ebintu byabwe. Tuleke mama yagalire muntu yoze. Ffe tuli basajja. I'm just advising you, brother. You can go and look for something to do. Bambi into your taata. Why? Taata wafedde obadobera wano. Kati nkugamba wano. Tugenda kufuna koya daga jiku nakamu ku bintu bya taata. Jessica ni ebintu bya taata. Not at all. Ni name mikono jange, I can work for myself. Na yeba na mwe. Nza fila kwa yentalo za mwe. Bulisa muna averanga mweru maruma, mweru maruma chino, mweru maruma chiri. Eh? Kweka yondo. Bwebi vanga biyabu gaga biyo kaya nira. Bwebi vanga biyabu sika biyo ya gara. Ogenda bifuna. Na yetu we mirembe waka wano. Nko yentalo. Nko yentalo za mwe. Uwe imama. Oli wachika chafe, obu watuza unofuku we mpologuma. Wanji tata? Hii. Timba, ono mwenzo niwe. Sagala mdemu mwanaka, nebuli sawa kuyomba. I don't find a discipline. Tabiga sebe, mreke mwenzo niwe. Chikoze mwenzo niwe. Era nina kujita ngajagala kubulira ku diru ya ferije nagambako omanyi nze bintu byena kugambako nasigala nja bitambuza mpola mpola kubanga nali serious ze kojja ogola bankwagaliza kwagaliza obulamu obwenja obulungi ate diru ya feyo tojigambako omuntu yenna tobako gonyiga kabo oyo nyoko tumugamba kuba mama wuyo simanyirwa ko simanyiki yakulira mu mutima omubi tayagaliza. Gwe tukume kya macha fe nze nja kiriko na kigoba bulungi nyo era kumpi nkigusiza koja nsaba bere murambo kufumbulire kwanza sina tegera che tuliko wana obadde wera bira sha kugama ntino ino kufumbirwa njagala ofumbirwe ogenda ofumbirwe kubanga ekyo okubiri omwana toli mwana wabwala gwe tujimanye nti omwana omuwala taba kubyobugagga bya kitaawe bibate bimukwatako. Ofumbirwe ogende makagago owone n'endoliito zaabo baganda bokubeera mukwata kwata wekolera ebibyo n'omusajja gwe nabankufunidde mugende mukola amakagammwe mwana omuwala bwati bw'alina okubeera koja nze ebyobugagga byakyata si byendiko nze kyensinga okukkiririzaamu kyekiseera ekituufu mwenina okukolera ekyo kyongamba kati nebwe netunula mutekinatuuka nze nkyayagala okusoma okufuna obulamu nekuba obunjagaliza oli kasiru kubuddayo enjogera ndina kasiru kenjogera nako kusoma ate nga oyagala kusoma byoyagala okusomerera byenkupangira okufuna eno mbw ate nkyayagala okusoma nva ne maaso genda genda naye kwoja byengambe sinakyusamu genda okupangira future ate bwesiriwaza bwesiriwaza mukakyali mu bwana bwo Ganda Ja Oli wanabachi Koja Eh jebale Kakati wali kumutala wali waguru Koja au kumpi nyao kubasala busazi wali najja wana Oshibashe changu watechetaga na transport. Kubanga banga lya banja lya mwenge ligwa na mwenge. Tujja kulaba nasinga munne. Katijuweze miezi ebiri minamba mutulie miwamu. Zembade ntesa, ebanga lyo kungu bagalia kuwa koda. Tujire tude wafu. Hato kusinzira nga wenda bembele eri wana.
tewomya nakabululu era esobola okubaviirako gwe ne mulamu Kayondo okwawukana. Mbadde nteesa buteesa tumuviire asigale emirembe gye. Nyinza okuba omutuufu, tudde ewaka si kibi, naye weefumiitirize mutima gwo nti tugende ewaka ne maama tumulese mu mbeera ki. Golooza nsobola okuva wano ne nzira ewaka ne ntereera mirembe nga maama ayita mu kaseera ak'okusoomoozebwa akenkanidde bwe kati. Mu kaseera kano kasingira ddala okunneetaagira. Sisobola mwabulira. She is not safe at all. Okay? Mbadde nkusaba ekintu kimu. Ekyo tujja tukiwaamuko obudde kijja kugwa. Oli mutuufu. Naye kye nkusaba obeere mwegendereze. Mulamu Kayondo waba ayagala bintu mu bimuwe bikolebwa balamu. Mukyala, sagala weeraliikirire. Ng'oli mukyala, zino entalo ezaffe z'abasajja. I know how to handle him. Okay? Kujja. Nasi njagala okubuuza mu mpa bulimu. Nina embeera gye mpisa omu waka etali nnungi. Buuza. Kubanga nze ndiwo okulungamya mu nsonga ezo zonna ezeefuula enzibu ku sayidi yo. Kati saagala twetoloole. Nsonga ki eyeekulumya omutwe? Kojja, siri entitled kugabana ku bintu bya taata nga taata wano yali akyali mulamu. Yagamba nga nkolera baana bange. Oli mutuufu nnyo era olina okugabana ku bintu bya kitaawo. Ate naddala gwe oli muntu wa nkizo nnyo okusinga ku balala. Naye lwakuba ebintu by'omugenzi birina emitendera gye biyitamu okubifuna esaana okuba ng'ogumiikirizaamukko nnyo. Kati olina okugumiikirizaamu osobole basobole obbikuwa. Tebyetaaga kupapirapapira nnyo. Ebintu tebyetaaga kupapira w'ebityo. Ebintu by'abagenzi oba olina kukwata mpola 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 n'olyokotuuka ku kyoyagala. Sukaali. Naye mwanange, bano abantu nga baluddewo okukuwa ebintu byo. Bakuwa ebintu byo. Lwaki tebakuwa bintu byo? Ogumiikiriza nannyo. Ogumiikiriza nnyo. Singa nnali nze. Singa nakiteeka dda ku levu endala. Bakuwa ebintu byo kubanga bya kitaawo. Banga ddene. Okuumya nnyo empisa. Kojja. Balimba. Kojja. Njagala buwagizi bwo. You already have my support. Nina okuwagira obuwagizi bwange bwonna buli wuwo. Bakuwa ebintu byo. Kojja, ddiiro eno tugigusa. Ngenda kuwayika y'ettaka n'ente ezo. Okikakasa? N'ova ebwavu. Bwekiranga kyekyo, kandeeta olupapula ne peni luwandiike. Omanye ebintu byetaaga mbuwandiike. Nange ndwanirira ekintu kye nwanirira nga mmanyi nti ki nti nkiinako obuwandiike. Kojja, oli muzadde kigwe atasobola kulungamya baana bo. Nkuleetedde ensonga. Ensonga ki? Nabawa.
yene nsonga jonde. Yene nsonga. Nsonga ya nono. Uh-huh. Ee. Nsonga. Chokasenga na ulai katontegera. Zende muzibu nyo. Ah, era byebye bintu. Kali chenja galo nkolere kiri eki. Njagalo je tata munju. Ontekem. Nange gubengo omugabu gwange wake. Sente mugenyi. Oligo tao tawachi sente mugenyi. Bulio muchimanye sente mugenyi. Oligo tao tawachi sente mugenyi.